Alungu. Abagala okuyingira amagye okuva mu bitundu by'e Masaka n'emiriraano bakedde ku Masaka Recreation Ground okusunsulwamu. Bano babategeerezaawo ebisaanyizo bye baagala. Njagala abalina obuyigirize obwa siniya ey'okuna nga wakikola 2014 oba 2015. Amagye gategeezezza nti obuyigirize nabwo obubaddeko ekkomo. Bw'oba omanyi nti olina diploma ey'obuzimbi, olina diploma ey'amasannyalaze, olina diguri eyasimanyi social works and social whatever, sikwagala. Kano Jeff Mukasa akuliddemu okuwandiisa abagala okuyingira amagye abawulidde obubi olw'ebisaanyizo bino abatulidde kati. Mbabeeredde Franka sibalimbe, nange ndi muzadde, abaana abange abadiguri Central District ye Masaka, Jude Mbabali y'omu ku bakungu ba disitulikiti abagenze mu kifo kino. Ono abadde agenze kwetegereza oba bawandiikibwa bava mu kitundu kino eky'e Masaka, kyokka amagye tegamuganyiza ne gamulagira ayamuka ekifo kino kubanga by'abadde abuuza bibadde bibajja ku mulamwa. Mbabali abadde agamba nti aliko amawulire ge yafunye nti waliwo abantu okuva mu bitundu ebirala abadde bagenda okuwandiisibwa e Masaka. Akanze kwennyonnyolako nga buteerere. Mbabali ayogeddeko ne bannamawulire bategeezezza nga bw'atagenda kukkiriziganya na byakuwandiisa abatali ba mu kitundu kino. Ansindiikirizza agamba bino byaffe biveemu, abantu bali ku luuti nga balina kuva Masaka. Nze kiyamani wa Masaka disitulikiti kati process ebeere ta transparent. Kitegeeza process nfu, abantu abagenda okuyingira mu Masaka nga bulijjo bwe bubadde bagenda kubeera nga sibe Masaka. Eno process situjja gikkiriza. Kyokka amagye oluvannyuma gategeezezza nti googedde naye n'akitegeera. Bulijjo civilians batera okututya nga batulabye, kati mu fiya yammwe ne mugijjamu ebingi. Chairman kyeyabadde tategedde yazze n'akitegeera. Kano Mukasa agambye nti okuwandiisa abagala okuyingira amagye kugenze bulungi.